Olunaku olwaleero ekibiina ki National Unity Platform kyaniriza abantu abavudde mu bibiina ebirala okwegatta ku kibiina kino. Ngawo munyimiramu akayimba kunga Uganda kunga. Mu bano kwe kubadde abadde munnakibiina ki Democratic Party Judy Mbabaali, ng'ono kati asazeewo okwegatta ku kibiina kino eky'enkyukakyuka. Judy Mbabaali, you're most welcome to the National Unity Platform. Kyagulanyi tabaniriza na bigambo biwoomu abategeerezaawo bye balina okumanya ku kibiina kye beegasseeko. Naye nziramu kikatiriza nti kino kyemwegasseeko mulina okimanya, mulinnyeyo amagye. Luno mwegasse ku lutalo, luno lutabaalo bassebo ne bannyabo. Ababuulidde nti abantu bangi bazze beegatta ku kibiina kino naye ng'ekigendererwa kuyisaawo byabwe, bano abalabudde nti baakubakuumirako eriisa ejjoji. Nkubira enduulu omanyi kati mwe bapolitician ebimu byagala nnyo. Njagala mmanye nti oyo atwegasseeko nga ye abala kifo oli wafu. Tujja bbaaniriza, tujja bbalwanirira, naye era tujja bbassaako eriiso ejjoji ate tetujja kubatya. Agambye nti enkwata y'ensonga zino ku mulundi guno yakukyukamu okwewala ebyolwatta omwami Nalumanya. Kirafukasirye baamukuba kiprojectile naye atiko omutwe n'obwongo bwe ne tubulaba nga busamusi, kubanga twali tugenda kampeyiningira akagabo. Temwamulaba kye yakola. So fe, we are going to identify you according to your actions. So si ku bigambo by'okozesa, kuba naffe ketulabyeko tuyize. Abasabye okufaayo ku nsonga eziri mu ggwanga, gamba ng'ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo zagamba nti zijyajyamizibwa. Oba mutegeera kye ŋŋamba? Ssente ze basolooza mu musolo babbako haafu. Katugwe kuba akafaananyi akatabalika tiriyoni kyesobola okukola ku nguudo zaffe, kyesobola okukola ku malwaliro gaffe, kyesobola okukola ku masomero gaffe. Abakulira ekibiina kino abalala okuli akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti Joel Ssenyonyi ne ssaabawandiisi waakyo Lewis Rubongoya baliko bye bafalaasidde. Kubanga twayanirizanga abantu wano naye kati abamu boogera ebitategeerekeka, bakola ebitategeerekeka, so tujja sigala nga tubataddeko amaaso kubekinga shuwa nti tuli ku mulamwa. Yonna eriwo ne bw'oba oyingidde leero, bwebe gata ku struggle jikole nga memba omujuvu owa National Unity Platform. Kulowooza nti omuntu azze kunona eno maanyi agende mu constituency avuganye awangule amala akuliita agende alye mu bannayuganda obukwe, nedda eno bya ddala. Njagala kubakuutira mumanye nti tuli mu lutalo olwa ddala olw'okulwanyisa nakyemalira. Nkubiriza abakulembeze bonna bonna gye bali tulonde okutunuulira ebifo byokka, wabula tuveeyo ekiki kye twagala n'okulaba nga tukyuse eggwanga lyonna. Ku bannakibiina kino abali mu makomera, Kyagulanyi aweze nti tebagenda kuyimirira na muntu yenna alowooza ku ky'okwegayirira omukulembeze w'eggwanga nti abayimbule. Omuntu yenna aligenda neegalira Museveni, oyo si munnaffe, tumwegaanirawo. Bajja kufuna bannaffe oba ababadde naffe babambaze engoye zaffe bagambe affe tugenze kwegatta ku Museveni. Abo naawo abo babadde baffiri ebbanga lyonna. Bino bijjidde mu kaseera nga wakyaliwo bannakibiina kino abaakwatibwa mu mwaka gwa 2021 nga bakyali mu makomera ku misango egyekuusa ku kulya mu nsi olukwe. Andrew Kagwa, Agafeyo, Spark TV.